Anuyo obalera ava mu kkooti yesiima mu kalulu ka LC3 mu kibiina kya Nuupu era abantu ne bamuyiira obululu bungi nnyo bannanuupu tebalabe babuganye wanekidaala bakuuma mukulu ono alina obuwanguzi bwatuuseeko lwaliro musajja musiraamu ddala era guno gwe muzikiti mwasaalira olwamala okumubba akalulu yagenda mu kkooti naye mu kkooti amawulire lwaliro agavuddeyo gabadde malungi nnyo omulamuzi bwakkiriza apiiru gye yakola egende mu maaso gye tukakasa nti ate era tujja kugiwangula insha allah bannanuupu awo tetukubirawo omubala omunene era kamuwe atukulirewo kamukwata ku mutwe ono atugulirewo olukuŋŋaana luno nga ssentebe waffe kyalusoko si speech wabula okutukkiriza tubeereko wano speech yo ng'omukulembeze ejja kujja insha allah sebo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh sikwe mufti abagenyi baffe mwenna abali wano honarebo mukadde wange haji magala bataata baffe mwenna abali wano amannya gange nze mpanga faruku n'eryamuniga lyange nga nze ssentebe w'ekitundu kino nga nva mu famire ya zaidi sajjabbi mutunda nkwakwa mu buto ndi muzzukulu we nga nze ssentebe w'ekitundu kino ate nga nze ssentebe omulonde owa bweyogerere divisioni obujoozi bw'abasajja nawangula bokisi 67 zonna zonna n'enziwangula naye olw'obujoozi bwabwe ne balayiza eyali owookusatu gwe nasinga naye allah waali n'edduwa zonna zonna ze mumpa obuwanguzi bwaffe tugenda kubutwala assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu waalaikum assalaamu warahmatullahi wabarakatu basentebe amaze okutukkiriza okukola emikolo gyonna wano munzikirize ngende butereevu ewa mukadde wange disitulikiti kaavi swahaba wange disitulikiti kaavi wa wakiso nina ekyama kyange n'omukulu oyo bwe nkibabuulira kankyogere wanagenda e makka sheeka sengonzi oyo omukwano gwe tulina naye buli lwakuna yajjanga ewange nakwata maama wange n'omukyala nga nimuje tusomere haji nomaani dwabulirwakuna ezo zaali ssatu nezonna ssebo kyayongera okunkakasa nti ddala ndi musajjawo era ndi mabegawo insha allah sebo nzikiriza nkukwasa omuzindaalo guno ojje okole omukolo gw'okulayiza sebo supreme mufti ne bwolabye nga abantu b'ekimwanyi basanyuka nnyo nga bakaswide eyo musajja waabwe sheekhe waabwe ate imaamu w'ekimwanyi sheekhe daawuda wasajja agenda kukuba ekirayiro munzikirize mpite mu lisiti y'abantu abagenda okulayira omukolo gulyoke gutandike bulungi kira twale twafunye abakulembeze b'ettwale nga omukulu w'ettwale ye sheekhe daawuda wasajja olw'okulokola ku biseera sijja bba muzindaalo buli omu ajja kusituka mangu bamulabire omu oba kuwanika ku mukono erinnya lyenkoonako sheekhe daawuda wasajja yoyo mwamulabye dda deputy twale asooka ye sheekhe sekitoleko saaziri fe twamukazaako mu nabbuluda fe abafuutuka ate saidi eri eyekireka omumyuka wettwalo owokubiri ye kisuule juma kabega sheekh
Allah na wina kukuga manti angambi anati wakutuka ademuru wadi na yu ya atusi tola salamu wa mwanguka uwe mwuka uwe tuwari uwe kubiri sebo ukule mbeze uwe tuwari kuliko Haji Bogere Abdurrahman Bogis ni msonyu wa msonyu mubi Haji Bogere Abdurrahman na iti ya manu wa fe hati na iti ya manu wa muzikiti kwa mbuto. Omusajja abo tusomera Qur'ani wan Sheikh Musa Abdul Majid Muwongi ye mumyuka wa chairmani wafu. Omuni omuwandisi wafu ye Sheikh Bari Ahmad Julia. Sawa mukadde wange nsonyiwa bwe njogera ebigambo ebisukkamu ku bantu abamu komawo wano mawakulo pewo mukulu oyo mutabani wa mukwano gwaffe marehemu Haji Ahmad Abbaale ate era ye dayirekita wa Abbaale Secondary School ye muwandiisi w'olukiiko luno naye omuvubuka oyo gw'olaba sheikh akuuma rekodi era atuwebyaffe mu biwandiiko tokyasobola tukuba nga tulina oyo sebo tukwebaza era oyo ye sekuritale waffe w'olukiiko luno tulina mpologoma yaffe Haji Hamisi Nasibu Mukasa nimukasebo bakulabeko ye muwanika w'olukiiko luno era buli wabadde watulemya akuttewo okulaba nga omukolo guno gukola ki gugenda mu maaso. Tulina Sheikh Sekalembe Umaru nga ye wa daawa oyo naye afubutu ab'ekimwanyi akalulu kolo sikina kawule naye afubutuka kimwanyi. Tulina Sheikh Lukwago Jabir nga ye wa Fara'il tulina Sonko Muhammadi nga ye mobilayiza waffe olukiiko luno Sonko mumanyi nnyo waffe wa wano netubeera ne Waswa Abdul Karim Tamale ye mwogezi waffe ate era ye wa mawulire naye tumwebazaamu ak'ensusso era bwe mulaba kamera bwe tulina ennyingi ennyo. Tulina Sheikh Makki Kiryange Enjovu nga oyo ow'enteekateeka n'emikolo egifaanaganako nga kino n'omuzindaalo guno yandibadde ndowooza aguliko naye agulese ngukwata olwaleero. Tulina Dr. Dongo Hamim ono naye nga mutabani wa marehemu Haji Ahmed Abbaale musawo era tukoze bulungi nnyo mu nsonga z'obusawo. Tulina Hajjat Mayanja Hadija Kakyama nga yewa abakyala mu nsonga zino netubeera ne Hajjati Aisha Kironde fawafawave kireka twamukaza kule Hajjati Voice Hajjati Kironde aluwa wali gwe mulaba awo mukyala muweereza nnyo wa Busiraamu. Netubeera ne Hajjati Fatuma Thabiti nga ye mumyuka owookubiri netubeera ne Hajjati Bosa Khadija na ye mubirayiza mu bakyala eyo netubeera ne Haji Ismail Kayongo. Haji Kayongo ono yatukola bulungi naye bwe yakkiriza obuweereza buno obwa ettwale lino eryaffe ery'ekira nga memba ate nga adivayiza w'olukiiko luno. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatu. Tuyina Haji Kabogoza Norman Ssemwanga nga ndi memba ku lukiiko olwo nze akutta omuzindaalo guno ate era nga ndi adivayiza namba bbiri. Tulina Tebusweke Yusufu abasinga obungi baamukazaako lya mbiri mbiri omusajja assa kibuli ayogera kibuli bigambo bibiri kibuli. Tulina Haji Katongole Muhammadi naye ava muyogerere wano y'omu ku bammemba abali ku lukiiko luno. Tulina Sheikh Mugaru Jamiru Sheikh Mugaru
Sabo jangwe na mkuu akwa bomri mogongo, o imamu wa French tu mchile. Era, hajimi siku ya tukwasa kunsonga za meeting hizo nora chichi na tujo kutura anu. Sabo chia mantusa nisokura ba. Otumera, nime Sarongo Muhammad Zaidi Haji okuva ekireka Masjidil Hidaya. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Otumera ne Faizo Kasirye abaka sokoso oyo nga yatwala ensonga z'abavubuka. Salaam mukadde wange, ofiisi nyingi ku lukiiko luno ezimu tezinnagenda mu bantu olw'okuba nga twagala omulimu gwe watukwasa gubeere muyonjo ddala, tukyekenneenya ebifo nga bitaano mwe muli ekyebyenjigiriza, sharia, bamashekhe balinawo bashekhe ate nga bamanyi kye balina okuba nga bakola. Kyetulwaki ensonga eyo tennaba kujjula bulungi. Mukadde wange nzikiriza abo bemamemba abogenda okulayiza olwaleero kuba omuzindaalo guno osooka olayize ba district kadhi. Antunuulidde kyensemunzi nti wagala kugaba kintu kyange. Se mukama wange nsonyiwa abamatwale anti mwankwata nnyo ku mutima. Sebo mukadde wange gena mu maaso n'omulimu. Sebo mukadde waffe mufti wa Uganda personal secretary wo abamyuka bange, omulamuzi waffe newankubadde ngaoli naye ffe bwetubeera naawe tutegeera nti gwe waffe mukadde waffe kali supreme kali atufuga ffe nga bakali omuwamagezi MP waffe omukambwe. So mukama wange mbadde nkusaba nteekawo NB atule ku salaamu abantu bamulabi newankubadde njeeri kama ofisi mwana waffe mulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sabu chai maani wa district nawe mkama wange. Omwana wangu omwana w'omugagga yeki kyange bannange si kyammwe ekyo nikennemu yaffe nze naye omwana w'omugagga atufuga mu kitundu kyaffe kino newakubadde ng'eri nkuwulidde naye sibo nkuwa ekitiibwa ku lwekyo era nkusabye otole ku salaamu ku lwange. Oye mwana w'omugagga abamatwale abaliwo abaliwo abamatwale abaliwo temuyina kiseera tetuyina kiseera tujja kutambuza puroguraamu nga bwegamba namumba saba abaliwo kati abajja okujja okusanyukirako mukumu naabwe nabo bayimuke tubalabeko. Abakulu b'amatwale ono Mende oli akuuma ntebe ono Kampala Central Kasanje mukulu w'etwale aba bakoze ebbanja bw'ota obasasule ono bamulyaza amaanyi. Omwana wange eyadidde sabbuuni n'amuleka mu mutwe ne mukyama sebo tula ku salaamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Omwana wange omulungi Alhaji Mahmud atukwembeekedde omugire byonna. Mukama wange Supreme Mufti lumu nali ku mukolo nga gw'amaanyi gwa kuziika naye ne bampa obuzibu nti gwe ogenda okuyita omugenyi omukulu naye nagenda okulaba ng'obudde bukoze eki bugenze ti omuntu yali wakuziika saawa 8 10 11 12 ne bagamba kaabuyita omuntu omukulu afundikire ki ne mbeera mu kattu naye Mungu n'andeeta Ilhamu ne ngamba kakati kye mba nkola ka mpiteko bano kanjogere ono yekka abasigadde mbagambe nti ffenna tubeere mu mivu mwabawanisibamuli timugambe nti nakitimbalagidde nti mubeerera ekyo ne ngamba nti abantu ffenna ebitiibwa byaffe tubeere mu mivuuli
ekiseera kaali kaseera kazibu nnyo. Sallu ala nabi saba kyaimaani omwana waffe omulungi mungu akutaase era jaa alhaq wazahaka albatila ina albatila kana zahuka. Kakati mwenna abaliwo tujjudde mbasaba tubeere mumivuuli sigambe eri mwenjala mubeere mumivuuli. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Tumala assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Mukama wange supreme mufti wa Uganda, njagala butaba mukodo ebbanga lyonna lwobeera ngaoli mukodo mungu takuwa, kasita obeera ngaoli muki mungu takuwa. Kati nange tibanda bana kumpayo kantu mwana wange memba tompayo kantu nfuni, njagala ffenna tujjule naye. Mukama wange njagadde abaana bange bana ababiri buli muntu muwa omulimu. Kati njagala Sheikh Abdul Hakim Kibira ngono alaize mulinnya lyange okuyimuka, ate Sheikh Subaid Kayongo omwana wa Subaid Kayongo womuganzi ajja kutuwa edduwa, ate mukadde waffe omukulu atufuga nange atanfuga Sheikh Abdul Nur Kakande ajja kusumikira abamaze okulayira. Ye nteekateeka yange nga supreme kabi wa Wakiso wakira insha Allah. Mukama wange nkusaba okkirize nti kakati ebintu byonna njagala kubikwasa Abdul Hakim naye nga benjogeddeku mubeere stand by, simanyi luzungu mubeere stand by. Time is what? Simanyi kazungu. Time is what? Basi mbasaba ffenna tukume ebiseera, omuntu omu yekka atawebwa dakiika atakira ki, naye ffenna abasigaddewo tukume programu eno nga bwegenda insha Allah. Mukama wange mutabani jangu olaize oyo dipuuto wange sat. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Saba mukadde wange nebaza Allah tabaraka wa ta'ala anonze okubeera nti nze ngenda okukola omulimu ogwo ngaayise mu mukadde wange mukama waffe kadhi wa district eno eyewakiso Sheikh Kasim Sengonzi. Mbadde nsaba omukulu wettwale ojje n'ekitabo kya Allah ekyo nga omumyuka we abamyuka be ne chairman ne secretary nze njo kukomako nga bwemweteekateeka ono bwamaliriza nga abamyuka mujja nga bwebavaako chairman then ne secretary insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القرآن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الكريم. والصلاة والسلام على رسوله الكريم. وبعد. وبعد. زي داود محمد وسجى. أيمن الدم ما سقم مي. Zikiriza okutuukiriza okutuukiriza obuvunaanyizibwa obuvunaanyizibwa obumpereddwa obumpereddwa ofiisi ya supreme mufti ofiisi y'ekitiibwa supreme mufti owa Uganda yonna owa Uganda yonna okuweereza ng'owettwale okuweereza ng'owettwale mu ofiisi eryekira mu ofiisi ye mu
ofisiyam kama waffe ndaira ndaira nga ntya Allah owekitiibwa ntya Allah owekitiibwa nti mazima mazima ddala ngenda kuweereza obusiraamu ngenda kuweereza obusiraamu n'abasiraamu bonna n'abasiraamu bonna nga nneesigamira ku mateeka nganeesigamira ku mateeka agafuga obusiraamu agafuga obusiraamu mu Qur'ani eyekitiibwa Qur'ani eyekitiibwa ne mu ahadiisi ezomubaka nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallam neeyama okuweereza nga ndi wansi w'obukulembeze bwa ofiisi ya Supreme Mufti wa Uganda ekibuli neya Supreme District Kali ewakiso nsaba Allah w'ekisa ekingi anyambe mu buweereza bwange buno nsobole okutuukiriza inshaallah nze Sheikh Dawuda Muhammad Wasajja omukulu w'ettwale eyakira municipality council. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marhaba. La ilaha abamyuka أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد أنا إنزي إمام شاذر جعفر سكتوريكو Nzikiriza okutuukiriza obuvunaanyizibwa obumpeereddwa ng'omumyuka w'ettwale eryakira ndayira nga ntya Allah owekitiibwa nti mazima ddala ngenda kuweereza obusiraamu n'abasiraamu bonna nga nneesigamira mateeka agafuga obusiraamu Qur'ani eyekitiibwa ne ahadithi zombaka sallallahu alayhi wasallam neeyama okuweereza nga ndi wansi w'obukulembeze wa ofiisi ya Supreme Mufti wa Uganda ekibuli neya Supreme District Kali wakiso nsaba Allah owekisa ekingi anyambe mu buweereza bwange buno nsobole okutuukiriza wabillahi tawfiq nze Imam Shadhir Jaafar Sekitoleko Masjidi Shura Bweyogerere agondeddwa okumyuka omukulu w'ettwale Sheikh Dawuda Wasajja era omulimu nja gutuukiriza nga Allah ye mubezi wange alhamdulillahi rabbil alamin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وبعد نزي سيكا تسول الجمعة Nzikiriza okutuukiriza obuvunaanyizibwa obumpeereddwa ng'omumyuka w'ettwale ow'okubiri ow'ekira
ndayira ndayira ngantya Allah wekitibwa ngantya Allah wekitibwa ntimazima ntimazima ngenda kuwereza obusilamu ngenda kuwereza obusilamu n'abasilamu bonna n'abasilamu bonna nganesi gamira nganesi gamira kumateka agafugo obusilamu kumateka agafugo obusilamu Qur'ani yekitibwa Qur'ani yekitibwa ne ahadithi zombaka ne ahadithi zombaka sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam neyama neyama okuwereza okuwereza ngandi wansi wobukulembeze ngandi wansi wobukulembeze wa ofisi ya Supreme Mufti wa Uganda yonna wa ofisi ya Supreme Mufti wa Uganda yonna ekibuli ekibuli neya Supreme District Qadhi neya Supreme District Qadhi wa Kiso wa Kiso wa mune ofisi yo mkuru wetwale yenyini wa mune ofisi yo mkuru wetwale yenyini owechira owechira saba Allah wechise chingi saba Allah wechise chingi anyambe mubuweleza bwange buno anyambe mubuweleza bwange buno nsobola okutukiriza nsobola okutukiriza wabillahi tawfiq wabillahi tawfiq amanya seka kisule juma okuvibuwate kabiga kozi tata wange ngabwe mulaba ayimukato ile ku salaam haji yunus chiamani wabukoto wali salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh wa alaykum salaam warahmatullahi wabarakatuh alaykum assalam chiamani wabukoto haji sebunza Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mkuru wetuare kama zio kurahira abele empowered kurahiza member yeno uruchiko. Eraki super district card, district supremo card. Hasabye omusajja gwavu okuiwa kama futa ajarahize uruchiko. Atandikira ku sentebe. Woruchiko sawo mukadde wange omanyibwa okulembera abantu obeera n'ebisoomoozo bingi bingi byemuteesa mu rukiiko eyo tujja kukola bwetu ne bwetu ti otuukaano ku muzindaalo n'otabikola balindeko katono bafulabanga atakkiriza olwolala balina n'okujjako obwesige bakulembera baade baagala okulayira buli omu yekka ekyo alhamdulillah netukkiriziganya tekisoboka Naye waliwo abantu babiri ab'enkizo bensaba ye sekuritale w'olukiiko olwo ne kyeyamaani balayire sekuritale ayinza okusooka kyeyamaani okulayira kakati kakati awo kiba kinnemye nkwata gyenkikwatamu sebo sekuritale aluwa mukadde wange kati gwe oyinza okutuula inshallah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum njoza ayoza benda yizza namwe abagenda okulayizibwa omulala mubadde ba mukisa okulayizibwa district kadhi yenyini ate n'omukulu wetwale namwe muli ba mukisa omukulu wetwale nga yakayingira mu ofiisi okubeera namwe basokeddeko bannange mwebale okwatindinga ensonga eno assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh sheikh abdul hakim kibirango deputy kadhi w'okubiri wa kiso muzili mu district alhamdulillah tuyanze zanyo shekhe omulimu gwokoze chini nze mfunye plan yacho otwale we solo bye mukatono maso wano sekuritararu sekuritare imira ne chairman wao mwembe mukwate Qur'ani ne vice bantu basatu muyimirirawo abo Ngo basatu kulayini mwe okumira basatu kulayini bwe mutyo omuye kyeyamaani mulala vice omulala mutunule eri mu bakamera buli omu erinnya ayogera lirye buli omu ayogera linnya liryo abo bwe bamala kyeyamaani atayigatte mu lukiiko nalwo lulayirire wamu nga ekyo tukimaze alhamdulillah Thank you.
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد أما بعد نزي حاج عبد الرحمن بوغزي Nzikiriza okutuukiriza obuvunaanyizibwa obumpeereddwa nga chairman wa Kira etwale lya Kira Municipal Council Ndayiranga ntya Allah owekitiibwa timazima ddala njakutuukiriza njakuweereza obusiraamu n'abasiraamu bonna nga neesigamira ku Qur'an ku hadisi za mbaka sallallahu alayhi wa sallam neeyama okuweereza nga ndi wansi w'obukulembeze wa mukama waffe nga ndi wansi w'obukulembeze wa ofiisi ya mukama waffe Supreme Mufti Ekibuli Neya District Kadhi waffe Ewa Kiso Nsaba Allah Owechisa Anyambe Mubuweleza wange buno Insha Allah Nze akiriza Haji Abdurrahman Bogezi Chairman Omuronde Owetwale lya Kira Municipality Wetwale ye Kira Municipality Nze Sheikh Ahmad Abbale Junior Secretary General Imam Masjid Ahmad Chiwaragoma Barakallahu feekum Akuyanzisa nnyo ogenda kulayiza lukiiko Sa omukadde wange omukadde wange kiseera kino kyakulayira kw'aba memba bonna abasigaddewo era mbasaba tuyimirire wano bammemba ffenna abakyala mbasaba mujje nammwe wano abali mu bakyala mbasaba mujje wano ajati mayanja ndowooza mbadde na musaasira naye alabika Allah amuwadde obusobozi obw'enjawulo buno olukiiko lwa Kira Ttwale olugenda okulayira essaawa eno mubawe takbiira ey'omwanguka Allahu akbar La ilaha illa Allah Allahu akbar Allahu akbar wa lillahi alhamd Onolunaku nabagambye historical day nga tufuna obukulembeze bw'ettwale ly'e Kira bamashekhe bangi mbalaba wano mwe nangenda kubanjula abakulembera emizikiti egy'enjawulo n'abakulu abalala bangi insha Allah kana kaseera abakyala omulimu mufunye Qur'an tugende mu maaso n'omulimu buli omu waali akitetenkanyizaawo insha Allah n'emugiw'abakyala n'emugi bongere bo engeri gye bali mukasana Qur'an ebabikkirire
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. في نزي. نزي. Nze nah. Normani alise mwanga kabogoza Hadija naba wanu kama yanja hajati Fatuma Thabiti Hajat Hadija Bosa Hajati Aisha Chironde Bint Mansu Nzikiriza Okutuukiriza Okutuukiriza Obuvunaanyizibwa Obuvunaanyizibwa Obumpereddwa Obumpereddwa Nga member advisor ku kakiiko ako Naam Nairanga antia Allah Nairanga antia Allah Owechitibwa Owechitibwa Timazima ddala Timazima ddala Nenda kuweleza obusilamu Nenda kuweleza obusilamu Naba silamu bonna Naba silamu bonna Kanesi kamira ku Qur'an echitibwa Kanesi kamira ku Qur'an echitibwa Ahadithi zumbaka sallallahu alayhi wa sallama Ahadithi zumbaka sallallahu alayhi wa sallama Neya mukuweleza Neya mukuweleza Nandi wansi Nandi wansi Obukulembeze Obukulembeze Wa office Wa office Yamu kama office super supreme Yamu kama office super supreme Super supreme mufti Super supreme mufti Ekibuli Ekibuli Ne wansi wa office yamu kama wafe Ne office yamu kama wafe Super district kadhi Super district kadhi Wa wachiso Wa wachiso Nsaba Allah Nsaba Allah Owechisa Owechisa Anyambe Anyambe Obuweleza abu angebuno Neza abu angebuno Insha Allah Insha Allah Saba Allah anyambe Saba Allah anyambe Wa akbar La ilaha illa Allah Allah akbar Allah akbar Jenabudeta Inna Allah malaikatahu Salluna ala nabi Ya ayuhal ladhina amanu Sallu alayhi wa sallimu taslima nga abava okulayira baba bakwatako mu ngalo abakyalo batukikole tutya muweereze kajjambo mujje wano okumpi ne Supreme Mufti muweereze kajjambo mujje wano okumpi munzikirize bakama bange omukolo guno nga bwe mbagambye nti gwa byafaayo teri ofiisi esigaddemu muntu mu Kira Municipality Kwa kama wangi Olokule kula kubisera Olokule kula kubisera Monzikirize Tugende maso na omukolo Mbadde mbategeza Olokuba Olunakulo luli historiko إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسرا إسانيو لأفتو سوكتوري
tutule na liyo weturi tusobolo kumalirizo mkoro kuna burungi atembisera emikoro minje chibira kwa kuambaze bimuli hivyo jitere okutia ankarana leo gwale leo kumsanusiza Che Dawud abati muambaza nga tewali buzibu bonna Alhamdulillahi Rabbil Alamin Sebo mkande wange Mubantu musanze wano mulimu mbaka wa parliament ya Kira municipality Ye honorable Semuju Ibrahimu Nganda Agenda kukira nitu chigana kuhimu kukakumu kuru na kulaba Nyanjula kukua member bakuru abali wo then tukene mo speeches Atimu wa yeita mkuru wange na yenze yala kubirira ndaga muntu yenda benti dala ya nsingo mkuru na yenze ujema yenze musinga mea wechila municipality wechitiba Mutebi Julius na yetu lina ye mkuru guno Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Sobo sabadu wechila na yetu lina ye mkuru guno te alutumide mwana Omusajja oyo mwinza okuba mwalaba mwinza okuba mwamulaba nga bamutwalaganya naye mayi buli lwobeera ku mazima ne Nabbi Muhammad mwamuwulira mwamusomako bwe yali aleeta obusiraamu bangi bamutwalaganyanga tebamutwalaganya sabaddu teyatwalaganyizibwa lwakuba nti yali mukyamu wabula yali ku mazima ate nga ge bamulanga ne ssebo ffe tukakasa amazima gajja kuvaayo insha Allah ombako wa parliamenti wa wakiso tasobodde kujja naye atusindikidde omubaka omukulu Kayira Abdallah omuyambi w'ebyobufuzi era gwatuwadde meya bakansala bangi bw'onaabanga otuuse okwogera kujja kwanjula bakansalas ab'enjawulo abali wano insha Allah Echonze chinveko jajja chikola Atati tegero uli au no kunsi ngako Tuina Omuramuzi chisawuzi Sebo tukwe baza Wadde wa mchitundu Na eva antu wabela mchitundu Iba mwita mikolo na atajia Tuina uo chiamani wa Uganda Muslim Youth Assembly Muganda wange Rutaya Musa Na iwa aliao Wano ninao Haji Muhammad Nsamba Sebo tusanyiso kulaba Nao kubero mujumbize Wadechitundu chicho Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh Sebo mkade wange Natutekeko mkolo guno Bantu banji nyaba tuyambi Suja gamanti tuache maride Na iba anji nyaba tukuatideko Mutuku atilako Mutuku atilako Mwalimu familia ya Sempa Penge bamubuto baina no muzikiti mulamba bebamu baadde basale nnyo mukutegeka omukolo guno. Kutolewa musalamu abaliwo. Wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wano family wano wetuli wa mugenzi Haji Nasibu. Wadaje misa ali mu lukiiko luno. Naye nga familia yavuddeyo nnyo okutegeka omukolo guno. Notukiriza na ofisi za feze nyini ze tuwale zigenda kubera mu kifo kino kye nyini tubawe takibire ya amanyi saba langile ya umula mukadde wange family monsanyu we family ya jinasibwe imirire ini recognition Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Okusima kwa fekutu seri familyeyo. Haji ati ne haji muwanga okuva mubuto na oba baba deba sari nyo. Sama zikiriza dope musajja wo teyamani wabukoto haji sebunza.
mandi ya unga nkubira soko tole salamu. Yanji gilize chintu, yanku vile simu nga afunye invitation ya wanu. Nangati anti farebu kotatetu tulo nda bukule mbeze weyo. Nangani ate feba singo kuwagiro bukule mbeze wawa. Obwe chivuli. Eda sebo mandi ya unga netu waliweleza kuteke kwa mkoro guno. Bazawete ya jisebu omu. Fami abe okufe buwati buwati ye wafi. Mujimuke mwena wana kawaya mulaba aona abalala. Okula ganti dala mkoro. Uli senta di mchila municipalita hapo naba vudebu wate. Abachala ba banoru islamu. Abonze ba mama vanga abechileka abachala. Mutole salamu. Chivina cha abachala ba silamu kufa muzikiti kwechileka. Mwana baba zine batola ni salamu, kwa sika mwane la kama nyinyo, bampele kebeko. So mkado wange nya kuongero kula gawa ntuhanji, na hizi kiliza, mkase lakano, ndeteyo speeches, inga satu. Teruko wanda wana nyingi, nantandika, kaila tola butozi salamu ya mbaka wa parlamenti, omuchara kwa chikiride, kutogenda kuongera, wana taliu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amanya Kaira Abdalla ngazemu ya biomba kwa mchala Twala district yenu ye wachiso. Ensonge zingo mungi mkama wangi wanalibwa semu junganda ja kuzogera ko era no mubaka zezimu zezikwatagana kubazo naza gwanga. Haza salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muzikirize mukasera kano nete meya wichira atole salamu ye atira sema na ye kamukoropele maini no rugambe bisere bimu era buya uli nanti gojan mukoro guro na yake dewa no tukoze na ye mirimu atira na ambazi getugendo kunyo ya gaguze seo mukama wana sema nzikiriza kuwe kwa takbir waroji maite ye butambara. Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wa lillahi alhamd. Bismillah, sebo mkado wa fe, mgenyo mkuru, Supreme Mufti, wikwangali ya fewani ya Uganda, na haba kuwiliki deko. Sebo mkado wa fe, afuse nsonguru wa liru, afuse mkuru wetu aleli ya felino iliachira nabobo na abagole bibakula iza nabo bakade wafi ba mashek kufambi tundu ebienja ulo mkade wafi hachikirida echitundu cha fechi no mparlamenti ya Uganda banabia ufuzi vanange bensababa honorable councillors abachike wange kuluchiko nsaba muimirireko buimirize olw'obufunda bw'obudde. Honorable councillors nsaba muimirireko abonja kutola salamu kulwabwe sebo mukadde waffe mungeri enjawulo w'eggombolola n'olukiiko bakadde baffe bahaji ne bahajjat bakadde baffe ab'omumakagano abataka abaami n'abakyala banyabo ne basebo mukkirize mbalamuseeko mu kiramusa ekisinga obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah lunaku mulindwa na lulu wake dolu wa lero. Obweda tulinga abateze nswa nga wetujira netukebeda kuchiswa. Na ye alhamdulillah mungu atuanu kudevulunji edesa wetuse bakade bafini bala ila. Tuaga loku yoza yuzo mgole wafi. Mkade wafe, atenga mkwano wafe, atenga unsonga nyoku ferabe ila unyoku wafe. Sibu toaga luku yuza, yuza. Nze, kuru executive ya angeba, members of executive, wembawe mulimu imirireko, ne kuru luchiko lukule mbela chila municipali, tule itobu bako buku yuza, yuza. Atenga kuwa galizo bukule mbezo buru unji. Abantubo noru chiko uru onaru kugondele, na fetuwe ya mkubeida ukongere ukubeida haba gombu. Kupangere tu badiba gombu. Sheikh Dawud Ajuli uchimanyi. Netu kendo ukongere ukusense bukira dala. Inshallah.
era tugenda okuweereza wansi w'obukulembeze bwo ne Supreme District Kadhi ne Supreme Mufti waffe naffe tweyongeredde eddala wano okunywera era tetulinaamu kwekookoota kwonna kwonna tufunye akulira etwale lyaffe era sabo tugenda kubeera bagonvu era tugenda kubeera bawulize gy'oli tukwagaliza obukulembeze obulungi Allah akugonzeze akukyusize ne mu mbeera yonna kuba tokyali oli naawe akusitudde nga nange bwe yansitulako bwe yasitula Honorable Ssemujju ono naye tusaba Allah akugonzeze buli kimu ate obaoliawo eneebeera entandikwa butandisi ogende ng'olinnya bulinnya osanga naffe tulifuna maaso eyo biidhinillah Mungu ng'akkiriza tulifuna ku Supreme Mufti ng'ava wano waffe nonzikirize ate era mu ngeri enjawulo nyanirize Shekakande ono okuva emukono waffe nnyo era abeerawo nnyo ku lwaffe era abeerawo nnyo ne ku mikolo gyaffe gyonna bane nammwe abalala ababeera naffe barakallahu fiik naye munzikirize abo bennondo byemu mbebazeemu ak'enjawulo Dawuda ssebo ebigambo olw'abantu abalala bagenda okwogera tebigenda kubeera bingi Honorable Councillors aba divisions banensaba muyimirireko muyinza obutaba na mukisa guddamu kuyimirira Honorable Councillors aba divisions nabo nabo ntodde salamu ku lwabo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu aba district Honorable Councillors aba district Mungu yabageredde tebalina abakiikiridde naye saba okwebaza mwenna ababaddewo n'abasobodde okukola kyonna kye mukoze bane mwebale nnyo mwebalire ddala Sheikh Dawud ono ndowooza nange kye ŋŋenda okumusaba ng'omuntu ntalabuuse eno n'ebirala byonna ebisigadde abimalirize biidhinilla Mungu ng'akkiriza era Allahu akbar La ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu sebo okusumikira abantu ku lw'abantu b'ekiro ebbaasa eno evudde mu kira munisipol nsaba ogikkiriza ebeere entandikwa ey'ebirala byonna kuba otandikira Allah akkirize byonna insha Allah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu akadde bange mwenna mwebalire ddala okumpuliriza waza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبا مولي من نمس وكمون كبير إتفانا نشميه ngane kana nyekanye montalabu seyo asabishe Dawuda amulambule nnyo mutozesa shahada Sheikh Dawuda ogomulimu bagukukwasiza sa mukadde wange asena oyita mubaka kwogera president wa Young Men Muslim Association Haji Uthumani Mayanja ne wali atole ku salamu mulabiko omuzikiti gw'ekireka bw'olaba nga ku Haji Magala ng'omanya gwaweddeyo Haji Magala naawe tola salaamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu n'ogwamutonda nkwakwa mu buto ngugiikirize Haji Mubiru namulabyeko wano so omukadde wange tola ku salaamu Nja kwongera okulaga abantu mukadde wange Haji atuzaalira omubaka wa Parliament wa Kyaddondo East tola salaamu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatu Haji Haruna Lutu wantate ekisaasi era chairman wetwale lya kisaasi bukoto sanyuwa
erinjali arutu libateri dusa amangu ago sayo mkade wa nisani sokuraba ate notuza mubaka umurunji oyo alhamdulillahi rabbil alamin akade katuwara kakudeyo mzikinize msera chino chayo mbubala za abantu wabenja uruwebali mkoro guno mzikinize ndeko mbaka wa parlamento wechitundu chino alhaji ibrahimu semuji unganda na watu sebi gando vila mune salamu ye Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kadofe, Spirit Mufti, District Kazi, Nawa Miukawo, District Kazi, Kuma Mkono, Mkuru Tuare, Elaka mawekulaiziwa na uruchiko yona Nea na wantulu tukule mbele na huo Chira Masumu ni wanyaru kanjile mbatole salamu Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Masilamu Umurumu busingu ukule kwa kule mbele Mwana sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baabutianga nyu Mwacho mkuu atwale Sheikh Dauda Mwana nizo mwamba duwale Kubanga mbira mtisomesa Watu gamba abantu abatagenda kuunyirwa ku rusuwa jana Mulimu no mukulembeza atali mwenkanye Awo, tawajuna kuhuli ya jana weunya. Masawabu wa nabi, ili mtu ya vitianga nyu,